Naabo abali mu nsi z'Abawalabu abo balaba enyumba nga tagitega, erimu ebintu bimutuga, bikola gisimuza omunnyo, laba oba binaddamu. Aya. Mbu mulimu amajinni. Majini, ayaya, amajini gati omunnyo. Okategeddemu, mukwano gwange. Ani kati omunnyo, olaba kati omunnyo gwambulula. Kati wano musamize eki, newaba musamize eki, tulaba eno studio, omulyango ogwo n'oguteekamu omunnyo, eddagala lyabalese teriyingira wano. Amayembe ge Ayayayayawe, gakoma. Omunnyo gukola ebintu bitaano. Owuliriza. Omunnyo gwambulula, omunnyo gujungulula. Omanyi okujungulula? Jungulula. Tugeze sukaali anoze nnyo. Eh? To dilute. Dilute. Omunnyo gujungulula, omunnyo gwambulula, omunnyo gwoza, omunnyo gwoza, omunnyo gujjulula, omunnyo gujulira, gujulira. Ngambye omunnyo gujungulula, gwambulula, gwoza. Salt is a lawyer. Omunnyo gujulira, witnesses. Eh. Kati abantu baleme okugamba nti omunnyo gwa sitaani. Mbuulirayo oluwombo olubeeramu omunnyo. Oluwombo olwabwe olwebawabako? Eri mubako oluwombo olubaamu omunnyo. Temubaamu munnyo, oba sinafukako muko? Polisi nga byabalokole, byabalokole, naye bitali byabalokole. Tebabateramu munnyo. Ate banate era nti kati omunnyo bwe baguteeka mu nva, eddagala liba terijja kukola. Kyola kati omuko yenna agenda okuwasira, kamuwa amagezi, gendanga n'omunnyo ddala nga gyowasa singa talokokanga. Yita n'otunnyu two. Mwano mu kooti onyigako mpola. Kabakasaba kuwa oluwombo. Ako akawulula. Tonyezaamu. Akawulula. Kagenda simanyi biki sanga omunnyo bye bateeka mu bakawulule. mpombo. Aya, omunnyo gweteeka wali, omunnyo yo wali eri sukaali, ebyenjo olabe ebikenne olabe gye binaze. Bajja gamba guli guwoomerera, sukaali awoomerera, bigenda kweyo. Eh. Naye ate n'omunnyo nagwo bwogubya munva gwe guleeta Guwoomera. test, guleeta test. Ate nokyogedde kituufu, omusolo. Eh, naabo abasamirasamira emmere yaabwe. Tebeeramu munnyo. Kati omunnyo muleme kuguwa sitaani. Kati okimanyi soda n'osaba naye ngaokutta omunnyo, N'osaba ngaokutta omunnyo ddala ngaolumbagana amalogo, oli takuwangula. Akuloga. Kitegedde leero. Export TV to the world.